Yes, for additive you jimbani zaka de kano mwasibye mutya mali mutya nda kusaba wo subscribing ato nyigine kadi jimpele ka like video no comment section where ya waka vuntira mu comment section dosalinga on following bajita for additive you ji abali bahore ni batomedeko abasinzira mu kwanga ya omani bagamba anti muri ba manyi nyo kubanga mu followinga Ssegirinnya Ssegirinnya agenda awona ngenda kwambe kutuusaako byonna masawo eranga munange embeera essaawa zino simbi agenda atiira newankubadde akyalumizibwa mu kifuba naye nga munange olunaku lwegulo Honorable Shamim Malende bagenze ne bakola ki ne bamumiitinga ne bongera kubanga akola ki bamusabira ne ku ssaala awo ku kitanda bwe yabadde kwabaddeko ne katongole Julius babadde Honorable Shamim Malende bagenze ne bakola ki ne bamukyalirako era nga embeera kasisaawa zino weri si eri awo nti etiisa era nga Sheikh Omar yali kakananga aswadde n'ebiswalo bye ebyokwagaliza Ssegirinnya Muhammad okola ki okukirizira kumwa okufa agenda kakana essaala ze tezikoze kubanga essaawa zino ate embeera eyongera kukola ki eyongera kubanga nti ati etiriira nekiraga nti munange Sheikh Omar ebyo byakoza kubanga alaga nti ndiye Katonda si ye Katonda katunagezako kubanga amulaga nti no munange talina lyanyi talina lipawa liyinza kusalawo muntu ono agende ono asigale era nga Ssegirinnya Muhammad munanga agenda kubanga atera mwebale kusaba mwena mwena abasaba mwongere kubanga mumusabira asobole kubanga akola ki asobole kubanga hasuka bagita additive view ji mbatumideko abali mu ggwanga ya America mikwa gyange basinziza ku University of Chicago mbagamba nti muli bakabi nnyo mu ggwanga erya America abasinziza e Spain namwe mbagamba nti muli bamaanyi nnyo abali e Germany mu kibuga Bayern namwe mbagamba nti muli bakabi bagita additive ji subscribe ate onyegene kali bamita Ssegirinnya Muhammad agenda munanga ati munne embeera ekyukirira sibwedi sibwe yali mu sibwe yali manyanga muki mu ntandikwa ate sibwe yali nga bakamutwala mu ddwaliro gy'abadde ajjanjabibwa essaawa zino newankubadde baagala okumwongerayo baagala kumutwala wabweru wa ggwanga bongera okukola ki okumuwa obujjanjabi newankubadde embeera eraganga eteredde naye munange tekigenda kukola ki tekigenda bagala nakukola ki kumudika ku nyonyi kumwongerayo ebweru w'eggwanga kubanga era akyetaaga okukola ki okukolebwako ka check-up akenjawulo ka medical check-up kiba kitegeeza nti newanaaba ayinganga akubyemu olungubanguba ateekeddwa otwalibwa ebweru w'eggwanga atekeddwa otwalibwa ebweru w'eggwanga ayongere okubanga kugamba akeberebwa yekebejjebwa abasawo abakugu fa additive yuji subscribe ate onyigine kadi mwena mbeebaza era mbagamba nti muli bamutwala nnyo okubanga mumfollowinga jimpereka like video nkagambako okubanga etrendinga neetuuka wangi nnyo kasito jimpereka like abali mu ggwanga erya Saudi mbagamba nti muli bamaanyi nnyo okubanga mumfollowinga abali e Bahrain abali mu ggwanga erya Oman mbagamba nti muli batabu nnyo songa za Ssegirinnya Muhammad agenda kuba kola ki atwalibwa ebweru w'eggwanga naye ng'ate munnange embeera egenda kola ki embeera egenda etera Sheikh Omar yabula nagamba nti ne bw'anaakola atya Ssegirinnya nga tamaze kumwetundira kuebyo bye yakola tagenda kumusonyiwa era agenda kusigala mulwadde kakati kye neebuuza essaawa eno essaala ze zikyakola kubanga essaala omusajja asobola n'okutuula ku kitanda ate ng'oli aba tasobola kutuula nga alumizibwa mu kifuba n'essaawa zino asobola n'okutuula n'okubadde agenda atwalibwa ebweru w'eggwanga si ali awo nti ali bubi n'ekyekiseera beetaaga bakole ki bamutwaleyo ayongere okubanga okukeberebwa okusingawo naye nga si ali obubi munnange naye ng'era mwongere ku ssaala kubanga agenda jasi ateera butezi naye ng'ebbanga eriisi abadde bubi ebbanga eyisa abadde bubi kibategeeza nti essaala zamu mwena mwena bambi abamusabira essaala ennungi zikola newankubadde eri abasaba essaala embi nga basheeke omaru essaala zaabwe Katonda nkiwa aziwugula buwuguzi kubanga singa zibadde zimukwata tiyandibadde takuba ku matu ng'essaala zino bwakola ki bwali akadde kano kiba kitegeeza nti munnange essaala zikola ki essaala zammwe zikola mwena mwena abakola ki abamusabira mukulu Honorable Ssegirinnya Muhammad bagita fa additive yuji mbagala nyamuna era mbagamba ati muli bamaanyi nnyo
okubanga mumfollowing. Sheke Umaru yakyali yawaga agamba ne bwanakulatya ne bwanakulatya ateeka okunneetondera. Ateeka okunneetundira. Babudde nga bagamba nti Ssegirinnya Muhammad kyakola kyali kibi nti okutwala omulambo gw'omwana maka ga Sheikh Omar Ennasana mwaka gwa 2018 ebiseera bwe byakola ki bwe byabeerawo ebintu ebyo byonna byonna. Naye ng'ate Ssegirinnya akola ki? Yakola ekintu kito, yakola ekintu ekyo ng'agezaako okubanga munnange ayambako omuwala oli okufuna obwenkanya. Omuwala eyali alaajana ng'agamba nti Sheikh Omar yakola ki? Yamufunisa olubuto naye ate omwana akola ki? N'amwegaana. Omuwala osi yekayikayi yakaabanga, abakazi bangi baakaabanga bitundu binnansana nga bagamba nti bagenda okubalombera edduwa. Naye ate Sheikh Omar n'akola ki? N'akakana ng'ate abakozesezza bukozesa olw'ensonga nti kasita akwegomba ng'akola ki? Ng'agamba nti munnange tukole ki? Tukikwasaganye. Nga bagenza okukola ki? Okubalombera edduwa. Mulaba muntu okulwa mu kisenge nga bamulombera edduwa ne mwebuuza yi akolayo. Kikumbe waliwo ekigenda mu maaso eky'enjawulo. Mwaka gwa 2018 bino bino ebyakola ki? Bwe byabeerawo mpaka na kaakati tulimu almost myaka etaano. Tuli almost myaka etaano egyakayita. Etaano egyakati kubanga byali 2018 mpaka na kaakati omusajja akyakumye ekintu ku mutima agamba omusajja amuswaza. Naye ng'ate omukazi yagamba kikumi ku kikumi omwana ali wa Sheikh Omar. Jukira Sheikh Omar yagaana okukola ki? Ogenda ku DNA test okukola ki? Okumukebera. Yagaana omwana bakakala bakoze ki? Bamuzise mu ki? Mulimbo. Era abasinga bagamba nti Sheikh Omar okubanga essaawa zino munnaye agenda kwegamba aggwaamu essaawa zino ebizibu bigenda byesomba kumu kirabika bivana ku mwana oyo gwe yakola ki? Omwana oyo gwe yeesamba, omwana we gwe yeesamba, balyoke bakole ki? Balyoke bamutwale mulimbo, mulimbo ey'enkoowe gye baziika omwana oyo eyali omwana we gwe yeegaana gwe yazaala muwala gwe yakola ki? Gwe yakozesa ng'agenza okumulombera edduwa Ennasana mwaka gwa 2017. Yali 2017 naye ate omulambo bakola ki? Bagumutwalira mu 2018 ng'omwana amaze okufa anti nga n'omwana tawaayo buyambi ng'omwana amweganye mukazi wati omwana naye nga yeeyabweyiya kwegamba. Omwana akakana ng'akoze ki? Ng'afudde. Nga manyi nammwe abaana abatabo baba beetaaga nnyo ke. Omwana omuto ebiseera singa bw'otamuwa keya amaanyi akakana akoze ki? Akakana akufuddeko. Ebyavaamu kwali kufa. Omwana n'amwegaana n'omulamba ne baguziika enkoye. Basinga bagamba nti omwana oyo akyamutambulirako era akyamubonyabonya olw'ensonga nti yeegaana omusaayi gwe. Faadi TV yuji, mwebali nyo kubanga mumfollowing, mwebali kubanga musabira Honorable Ssegirinnya agenda ahona. Mwebali bulungi bana imbagala nyo. Faadi TV yuji, mwebali.